Worldwide Movers omulimu ejaffe nno mitono nnyo nadda gye tukola nti oyinza okuba oyina ebintu byo byafaayo ogamba mbyetaaga e Uganda fe tubikuggyirayo byonna gy'oli ne tubikuleetera e Uganda ogamba nnyinza okuba nagenda mu UN kola naye waliwo ebintu byange byesaagala kuleka eno ekyo kyo tukikuyambirako ddala gye gimu kwegyo emirimu gyaffe okutransporting ebintu obijja emitala w'amayanja ate obikuleetera mu ggwanga Uganda. Tutambudde ne Afrika kwetu kati tulimu edition yaffe ya mulundi gwa kuna tubadde we tuli ebbanga lyonna era nga bw'otunuulira nga Afrika kwetu ekigendererwa kyayo omuntu okumanya emmotoka ye enywetya ekyo nakyo kintu kikulu bangi tebamanyi mmotoka zaabwe ezinywa ekyokubiri omuntu okumanya eggwanga lye Uganda bantu bangi abeera e Uganda nafuna n'omukisa okugenda ebweru omuzungu gy'abaalaze nga amanyi Uganda ate okusinga gwennyiniyo oli nakubuuza nti ekidepo omanyi nti asimanyiyo naye ng'ate oli muna Uganda alabe ddala ng'oba obaako ekikyamu naye nsikola ya Afrika kwetu nti twetooloola Uganda netwongera okuba ng'ate atugimalambula ensi yo eno gwe gumu kwegyo emikisa gyoyinza okuba ng'ate okozesa okumanya ensi yo obulungi ennyo kati nno ffe naffe Worldwide Movers bwe twamanya nti ensonga nkulu ne tubeera nga tutambula naye ebbanga yonna tutambudde nayo era tukyagendera ddala mu maaso omulimu ogwaffe ngukutegeezezza naye nga tuli wamu ne banaffe abatestesi aba Afrika kwetu baleko amannya n'eddoboozi nze mukulu Timothy Ochieng nga nva mu kampuni gye bayita TIO Tours and Travels nze ssenkulu wa kampuni eno nga guno gwe mulundi ogwokusatu nga tutambula wamu ne ne Abafrika Akwetu Fuel Economy Tour. Guno omwaka tuli basanyufu era okuba wamu ne Abafrika Akwetu nti tukyali ku kaweefube aw'okulaga bannayuganda ebifo eby'enjawulo ebya Uganda eby'okulambula n'ate nga tubayigiriza engeri gye bavugamu emmotoka zaabwe efficiently ate nga bagoberera amateeka g'enguudo. Guno omwaka tuwegenda beera mu Eastern Uganda suubira okugenda Kembale suubira okugendako Kapchorwa tweyongereko wangu musengulo ekidepo kati ffe nga bali mu Tours and Travels libasanyufu nnyo lwa nsonga nti eno destination mpya gyetubadde tetugendangako ne Afrika kwetu tusuubira okugenda Embale awo Embale tusuubira okulabawo ebifo ebiwerako tulina okulaba ku Mount Elgon tulina okulaba ku Wanale then tusuubira nti tujja kugendako e Kapchorwa awo tugende e Kapchorwa tulabe ku Sipi Sipi Falls ndo zabasingamu mugimanyi bulungi but then also waliyo Rift Valley eyo woba ogende e Kapchorwa ekifo kirungi nnyo ebifo by'okulaba bingi nnyo then we tuna ve Kapchorwa ndowooza tukomewo tuvuge tugende ekidepo ndowooza ekidepo bwe bagenda osinga okuwooma oba okunyuma lwa nsonga nti mu Uganda muno paaka zonna ze tulina paaka y'ekidepo yeesinga ebisolo nti obanga oli muntu oyakulaba ebisolo bingi oyakulaba hippo kale ebisolo byonna byonna kidepo yeesinga ebisolo so tusuubira nti twabatuwaazi tujja funa omukisa guno tulaga abantu baffe ebisolo ki ebiri ekidepo eyo guno omwaka tutegeseewo ka package akatonotono nti wadde kale kabeera nka tiiza nti wogenda ku Afrika kwetu olabamu katonotono naye era still tujja bba tutambula n'abantu abatonotono abana basobodde tubalageko ebifo ebyo tugenda okutambula nabo so tulinawo ka package akatonotono nti omuntu in case tosobodde vuga mmotoka yo naye nga oyagala maybe kujja naffe tulina ka package ketujja okuba ojja otwegatteko tukutambuze tukusuze tutambule naffe nga batwenjoga Afrika kwetu eno Afrika kwetu tusuubira nti this time around Eastern Uganda enotuwa kale ebyokulaba nga byanjawulo ate nga bipya ajuka editions ezasooka zaali mu Eastern Uganda ezaddako zaali Northern Uganda ezisembyeyo ebbiri so kati tugenda mu environment empya completely
soneya nzanyo banafe abatamude nafe bonna bonna while movers office of the OPM Minister of Defense bonna bonna batukwatiddeko n'abanna mawulire so tubeeyanziza nnyo era tuli bategefu okulagana nammwe kwetu guno mwaka gwaffe gwakutaano mpozi bana abazungu gye bayita edition omwaka guno tugenda Kidepo mpozi awasinga okuba ewalako bayitawo apoka walu wano omukulu akola ennyo n'amazike ye subira Kidepo tusubira ngenakuza omwezi nya ujja kuba lwa kusatu tujja okuŋŋaana ku total wampeewo wali okulinaana Hotel Africana okebera moroka zaffe akawungezaawo kennyini tusuubira okuba ne ceremonial start oba okusimbulwa okw'abakungu Hotel Africana n'abamu kwe tukola nabo ministries banne b'omwami ono bapartners baffe worldwide movers mu bunene bwabwe leero balaba babulaabulamu nko naye so kulwokuna ku makya tujja kuba ne kyetuyita okusiringa tanks okusiba tanks bawe manyi tunywa amafuta netugapima akawungeezi so tujja kusiringa tanks ku total ku makya era tusimbule saawa emu tusuubira okuba tujja tusuubirwa okubeera close form enamawogero ku saawa ssatu tuyigewo bye tuyiga tufunewo n'ekyemisa naakyaffe tweyongereyo ne tujja kukolawo ne road safety close form okuva close form tujja kugenda ejjinja emutaayi Kiira Motors nawo tulambulewo kubanga natwala bamba balina bye bakola actually nawo tujja kusimbawo emiti ng'ekijjukizo era bambu because kwati nga mwabamu badde nsaba okubamwabamu bwe twagenda bwogenda n'okyalira ku bantu bano mwabamu muyina sente zammwe naye nga temanyi kyazikozesa nnyo simanyi ba statement gye nkoze ya bugunjufu oba ya buvunaanyizibwa nti bwogendako n'okyalira ebifo bino ebimu kati nga Kiira Motors bw'otunulira ebintu bye bakola baasi eyo bw'efuluma buli component erimu ogenda okwesanga nga ise factory buli component erimu kubanga ebisinga babikola body parts kwokya amabaati buki naye ojja kwesanga abantu abamu kuffe abalina obusobozi ne contacts tulina bye tusobola okukolayo ojja kusanga emitto gyabwe gya leza tulina wano ente embuzi buki nalaba wano ejinda luweero wano waliwo batandisa okukola turning y'amaliba so there are opportunities eriyo ebintu bye tusobola okuyigayo netuganyulwamu watugana tukayana ennyo n'emisolo naye ngeri bye tusobola okukola ate nga tebirina nnyo emisolo so we shall visit Kiira Motors tuve Kiira Motors ku lwokuno tugenda sula mbaali okuva embaali nkeera ku makya tujja kusimba emiti n'omukulu akuli ebyobuwangwa ebugisu bamwita umukuuka bwetumala tujja kuvuga tugende sipi falls ng'ogende kapcholwa ebirabwayo ebyo bimanyiddwa tunaave sipi tuvuge tuyite muyembe na paaka na kapiripiriti paka moroto olunaku olwo olwokutaano tugenda sula moroto olwomukaaga enkeera tugenda kusula tugendagenda kidepo tugenda kukola wildlife tourism tuve kidepo tukomewo moroto bwetujja okugabira ebirabo byaffe ku sande
uli wa dembo kusigala iyo emoroto oboku desoroti owe mbale oboku itamu gende chiti gumi so kusande is free ride tu ya gara chukola uinzo sigala iyo kuanga angamu wami uya gami ntife tukola teaser mutuna chidepo Valley National Park you need about a week to tour it nefe tuba wako katonotono katugobo uli denga jitukoze walwe chukusanyu siza kini usuguru kuda yu omoku sigala yu so gunomuru ndigu wafe wakuta anu tuina wanafu metukola nabo TO2 and Travel Wildlife Worldwide Movers Office of the Prime Minister Minister of Tourism Minister of Defense and Veterinary Affairs Minister of Works Minister of Environment, Mama Mavira, National Forestry Authority, Uganda Wildlife Authority, Chira Motors. So, but partners were able, at the to serve, remember we never saw the Punirai. The two immediate Burundi knew. Tuchiakura. So, Bobori na partner, Obanga nawe, you can come and partner with us because the interview in every move is not about a profit. Bango Genzo Koganum was not going to Funida Mua. Nay, Zendo was another to garment in Zenawe, we leave road safety. Obenje Kumakubo, which you will over to Mera Mama Wang, Watata Wang, Wamuganda Wang, Chinkosa. So, Bobori Nacho Kose never sang a song about Jacksha Masomero. Nyo tukena kumasoma tu higizi angafu ya wamu abaso meda before computers. Nga kupitaba ya wani nangejeba tell you how you cross the road. So this information, even the environment, nti oinze okuba ngoroleza mumagoba. Nega akati amatawakana tuwa lafena, gugenda guzani, kangambolu wa mafuta. Utugamba, can you come and oinze okuja no to join in? It's not about profits. Some of these things, it's about our well-being. So I think if there's anybody there, yenawo liranga, ngachimu gasokuwa muna Uganda, asuwe kuwa kuchia agataku. Kutuwa tusuwe kusimbe imiti yu nejikula, yetujikuza, and we grow these trees. Tomorrow, sikati nina example sijentero kuwa bantu nti olaba motorsport eri abantu abalwanije nnyo okufuna tax exemption nizi usanga sibajifunamu mamodo bakalimu hiriji baani abo katulaira abafunye mu tax exemption yeyo bebali mu lwaliro so it's not always about yourself but this nation is ours bena. So try to us, please. We are open to kwaniriza. Kale, abafanta, many of them are kale. Nayenga na fetu ni ebidali da, ebidali katinga ma ebiyechiro. Neanza. Ezize za vugeze ni akejo. Zigenda kubera munyo mu event yeno. Naye tetusobola ziteekate mu category. Eye naku zino wobe rango fuge moto kangalite emu ekola kilomita azi kuminanya. Mujia kubate muku ataganye. Na efe tekini karene wafe, tuine ngeje tuchitema atema, netumanyanti hybrid zigwa mkategoreno, era hybrid eze ekoma wa. Bwebanga switching on power, amangwe nyo, na yotu jikategorizing la mumbera yayo. Nchituge eno kutuka kuani asinzo kukozi sama futa amatono. Nga chisobolo kubei chobwe nkanya. Nti sisi lukumu lukaga, babu ganyiza ni lukumu lukaga. Lukumu lunana, babu ganyiza ni lukumu lunana. Mkumi satu, babu ganyiza mkumi satu. Yabadewa petro, yabadewa diesel. So katibyo na, tubi tunulida, metuvayo, ne results. Entufu, ezitali yuko kugama antino, tuwe kubide. Walwe ya yogede kusonga yoku simbo mti. Okusimbe miti sichi angu nyo. Aba singo temate maono oteka ono otambla na ogenda. Oinzo kufuno mkisabe gubanga wabu simbe mvude kwa ankuba. Negumeruka.
ne wabena wembera nga ya musana nga kalamoja bitundu yo biri bikalu nyo okulabirira echi o ekibala oba omuti gw'osimbye kitwala obudde kati osobola bulungi nnyo okugula omuti n'ogutwala mu kifo n'ogusimba wabula tukusaba kimu nti embeera y'okugulabirira nayo twagala ogikwateko waleme gitulekera ffekka kuba ffe tulina okuddayo ekkalamojja emirundi gye tutannamanya muwendo okumakinga sure nti buli muti gwe tugusimbye nti tugulabirira gukule twesange nga tujjamu ebibala bye twetaaga okutuna n'olw'ensonga eyo bweba kampuni oba sekinnoomu nga baagala okugula emiti bagisimbe tubasaba tuleme kugisimba busimbi naye tubeere n'embeera gye mutuyambako okugirabirira mpaka lwe tunaagikuza epo wewali madam naye nga is also very good madam so they are motorable the roads are motorable bebimu ku bye twandyagadde abantu bamanyi manye tugenda tulowooza nti Uganda etandikira Kampala n'ekomewa Kiso oba Mukono omwami yoga agambye entry 6,000 twali 6 tuyinako lanchi for 3 days tuyinako ebirabo memorabilia mukulu wasa wabuuzizza oba tuyina ebirabo ebyenjawulo twandyagadde nnyo naye tetunazitowa bulungi tukya natuga tunoonya abapartners bw'oba osobola kati okujja n'otugattako tujja kweyanza ebirabo erabo naabo kituwadde ekyenjawulo tujja kusobola okiwa abawanguzi naye nga for now tulina kyetuyita memorabilia kwezera kubako tourist entry fees tulina service van tubeera n'ambulance naye nga tetugamba ntitandika okulwala bano babowaazi bajja ne balwala buli ku makya atereera 5 atagenda atereera so but we try to that's what we have nti olyaga nawulya 6,000 naye 6,000 ejo nagiddayo giddayo mu tiimu eyo kubanga tiimu y'abantu ababiri gyetulabirira naye bwoba olina abantu abalala you register kalesa ashu tuyingira paaka tetujaga mati paaka abatagendangayo paaka kati osasulira ku ssimu so kati tuba abantu 15 buli omu n'agenda asasula bwomu tuba tujja kusiibawo so we normally tugamba nti bwoba olina abantu abalala please register them with us tukole arrangement emu ebirala biyinza okusoboka ebyokusula buli omu wayagala wakola ki eye wa dola 10 eriyo 1,500 but it's an open event abaostenyiza okwongerako wali abuuziza nti how many drivers are expected kubundi yaffe tulawo ba drivers 19 wangula ng'omuntu oba kakati siri wano ng'omuntu naye nkiikirira fraternity so munnange bw'awangula nange mba mpangudde naye kwegamba kyewunyisa okulaba nti emmotoka zonna ezatambula omwaka ogwaggwa era munnaffe yaziwangula yatusuubirana kuno tutaddera kuteekwako ka competition nyinza okwesanga nti era tusobodde okukola ki okuziwangula ne bwe twali eggulu for example olaba emmotoka waliyo kumbi ya 1950 yasobola okutambula olugendo lwonna n'etuuka so nawano nawe yatwagala kuteekako competition era abagenda okujja mumanye nti nno wayinza okubeera competition eri steve temmotoka ezedda ziyinza okuwangula africa kwetwenegeze mu lotto.